Nkyayongera obajjukiza n'obategeeza n'okubabikira nti Comrade Mudaffe Kibalama eyawambibwa abatamanyanga bamenya Yoseti Bahabulwa utabaisura mutabana wa Kale Kinseremezezere sanga bisibe atamanyikiddwako mayitire mukazi ono ku rajjo era naye baakoze omulimu gwegumu ne bamotta okusinzira ku live sources zange video etandise okusinzira ku live sources zange kigambibwa nti omukyalo ono Monica Kibalama abadde atandise okufuna live sources ezimulaga ebintu ebyenjawulo gavumenti byekwese bikwata ku bbaawe era nga abadde ali willing okuva esaayo n'obiriviringa nkiddamu okusinza ku live sources. In fact omukyalo ono Allah amujjuludde, Museveni amujjuludde, naye omukyalo abadde ayagala bbaawe era mukyala gwe nkusaba towummula engeri gy'obadde oyagalamu bbaafu nomudde wana bakazi abasinga baba bakitadde nga bakoladde ebirala naye obadde osigala ng'onoonyereza ku bbaawo ng'afuna sources z'enjawulo era nga information abadde anatera ogiririizinga kati abatamanya ngabwe bategedde nti omukyalo nalina information nyingi nnyo kwe kumusindikira abatemu baabwe ne bajjawo omukyala Kibalama naye nga yabadde afunye live source eziraga details ezikwata ku ki ku bbaawe state nesalawo emujje mbudde aleme kusumula information eyo ne bamujjawo kale gwenna yasse mukyala Kibalama ng'oli eyo tudde ku dining n'abaana bo omanyi mu kizibu kye mulina temuswala mwafuuka batemu ng'otudde ku dining n'abaana bo ne mukyalawo ne family ng'okutte mu nsawo ojjamu ssente ezaakusindikiddwa ng'omaze okutta mukyala Kibalama. Mu Uganda essaawa zino osobola okweyagala naye buli kyokola kigenda kuddira omukyalo oyo bbaawe yamulekera abaana abato myaka babadde alina okulabirira naye kati abaana bagenda balekera ate bajjajja baabwe abatekyesobola myaka njala kubuuza g'otudde ku mmeeza olina abaana bolina ne mukazi wo mugenda kwepiica mugenda kulya embizzi mugenda kulya ennyama mugenda genda out naye nga Kibalama gottamanyi gy'ali omuntu gwe yalekera abaana yabadde omukyala we mumulumbye mu maka ge mumukutte mumunyize mulese mu kinaabira afudde gwe muzi wa mweyagala musubire ensi mugenda kikungulamu ki mwe mulowooza abantu basobola kubeera batemonga mmwe kati abaana b'omukazi abaana mbalekedde kati bafuusi bamulekwa emirundi ebiri omwanda we njala kubuuza gwe yabasse naye Museveni gw'osuubira abaana abo embeera gye bagenda okukulamu nga balina profile nti Museveni mu gavumenti ye baawamba kitaabwe ne batugana ennyaabwe gw'osuubira nti bazzukulu abaana ba Museveni bazzukulu ba Museveni n'abajjwa bagenda sigala mu Uganda eyo ng'abaana ba Kibalama bayita mu mbeera eyo nga bakimanyi nti Museveni regime gowatta taata waabwe gowatta maama waabwe n'obaleka nga tebasobola kusoma dde okulya abaana abo kifaananyi kikyo basiigira n'abalala bangi nnyo abali mu mbeera eyo musiga obukyayi temugenda kwongula mirembe mugenda kwongula bukyayi abaana abato abatanneetuuka ne mubalesa maama waabwe mwe temumanyi kintu kye bayita maama mu mbeera yonna asobola okuyitamu n'abaana be abasajja bangi bafunisa abakazi embuto ne babalekawo naye omukazi n'atoba n'abaana kati n'akabadde kasigaddewo akamunyeenya akali mu ttano oba akali mu kwesise gye gusemba akamunyeenya ako mukajjeewo musubidde nti anaabo abaana bagenda sigala mu mbeera y'emu era mu musingi gw'abaana bamwe n'abazzukulu muguteremeddeko ki Museveni ne bannammwe bwe mubanga mulowooza nti okukuuma obuyinza kutta bantu temusobola kulwana nteekateeka ya Katonda osse mukyala Kibalama eriyo abala bangi bafaana mukyala Kibalama mwamutta oba mwamukweka mwamugjamu amaaso eriyo abala bangi nnyo bafaana Kibalama bagenda okujja munaakoma ddi okutta kale buno bakajjala basindikira bakomredi bali makomera olw'okuba nti baagala ensi yaabwe nga mumukwata ne mubatwala mubasomesa ekifuba ideology ya NRM nga bano ideology bali mutwe nakiro kubanga baagala eggwanga lyabwe ng'omwana we atudde alya pizza omwana we atudde agenda e Dubai omwana we atudde ali ku screen TV inches nkaaga edi mutwalanira eggwanga ali mu kkomera smart wa Bobby ali mu kkomera akiro kifumbi ali mu kkomera bebasalubirizi lumu nga gwe weeyagala oli mu ggwanga weeyagala mutambula muvuga zimpenkoni muli mukutta abantu mulowooza nti eggwanga ligenda kutereera kikye musiga mwe mulowooza nti okukwata sene mwezi w'omuntu olwokuba mumaze omutta kikola makulu mwegendereze kati bano abaana imagine bano abaana bagenda kukula nga balina ki baba n'omukazi wattu kakazi kattu ne kasajja kattu Ero tuli wano
confirmation ey'abaana abangi abokudde konsidale naye mu abo abaana bangi omuli ono Samuel Kibalama ne Mary Kibalama bano be balongo ba muganda waffe yabuzibwawo John Bosco Kibalama emyaka 5 miramba nga tumunoonya ebiraba naye ffe nga mikwano gya Kibalama twasalawo Yesu okustepinga in teeka ekifaananyi kya taata muganda waffe nga tanadda eri abaana bano twebaza nnyo maama waabwe abaddewo n'abeera maama n'abeera taata waabwe n'emikwano gyonna egiyambako okubalabirira okulaba nti basigala mu ssomero era tubasaba nti mukyangu okuterekerawo bano abaana ba muganda waffe Kibalama n'abalala bonna ababanja babuzibwawo n'abali kukomera basobole okulanga abaana abalala twebaza nnyo maama waabwe eriddewo namwe emikono gyammwe era temulekerawo. Omukulembeze yebaza nnyo maama waabwe abeereddewo maama waabwe yono wano kati essaawa zino ala Kibalama ono wa People Power bawe yabula uyu yali mu kinaabiro ng'afudde bava muzuula kati wane senta uyo afudde nkyala Kibalama bambi uyo mu kinaabiro uyo yeebase naye atani amubise essuuka kati mutuddeyo muli mukulya mulya pizza abadde asigadde okulabirira abaana n'emmunyize musuubira ne musiga ki eyo tuvuddeyo bwe tuba tuvuddeyo katugende mu kalowoozo ka leero ndyoke ntandika video mu kalowoozo ka leero ngenda kajja mu lufumo olugamba nti gomanye enfumita wattu tomulinda kugalula gomanye enfumita tomulinda kugalula video bagikwatamu ne tutambulire waawo gomanye enfumita tomulinda kugalula bwoba gomanye enfumita tomulinda kugalula ng'omutegedde kitegeeza nti olina okwerinda kubanga n'ensanafu etambula egaludde ngenda bategeeza bannayuganda yonna gye muli okusinziira ku survey ekoleddwa akalulu ke tugenda mwaka 2026 ngenda koze mwezi 15 mwezi ogw'olubereberye mwaka 2026 kakyoleka lwatu nti mu Kyagulanyi Robert Ssentamu mutabani wa Ssentamu alidinga ebitundu 8 ku buli 10 okwetoola eggwanga lyonna nkiddamu okusinziira ku ground survey ekoleddwa ne bannabyabufuzi mu NRM bennyini bakimenti Kyagulanyi Robert Ssentamu abasinga ebitundu 8 ku buli 10 mu kalulu ke tugendamu wabula bano kye balina kiri ekintu eki baacceptinze defeat ne balina ekintu kimu kyakubba kalulu kyokka kye bapulani nga tebalina kirala ne campaign tugenda tukutta omwezi ogwokubiri Nyando akyali mu region egi y'amambuka kiki ekimbeza mu region y'amambuka 1 balina ekintu kimu bakimanyi nti sente beetagisa sente nyingi nnyo kati omusajja ali ku pressure east or west pressure muli bubi kyalina okukola kwe kwefulantira mu kuba campaign n'okumiitinga abantu abalala naye ng'etteeka lisoma nti omuntu kasitaafuuka candidate prime minister oba vice president yakwasaganya ensonga z'eggwanga kati ono yeefuula nti asinkana abantu ab'enjawulo naye ng'akimanyi bulungi nnyo talina wagenda kujja support twabalezera mu videos kati bakimanyi nti 80% Kyagulanyi agirina tebalina support kiba concentrating kwekubba njala kubuuza comrade yali eyo bw'okwata omubbi obanga omanyi nti omubbi agenda kubba okola otya fenna tuzimbyeko obusu obusiisira oba naye yali azimbye akasiisira n'abalina ennyumba ekituteesaako bagala oba ekituteesaako emitayimba mu madinisa kwe kuziyiza ababbi n'okugula enzigi engumu kwe kuziyiza ababbi era omubbi obanga amenya enzigi ezo n'ayingira mwambalagana bukanzu mu nju mpaka kuwulira bubi era omubbi oyo bwajja nga totegedde ng'obadde mu kirooto obanga obadde mu webase oluzuuka okubirawo enduulu olina avuga gwanga mujje najja kitegeeza kati enkola gye tulina okukola tulina okunoonya enkola gye tugenda okukuumamu obululu n'okumanya bwe tugenda okwasaganyamu ababbi bano okitegedde bulungi nnyo omukulembeze obubaka buno yabuyisizza naye ba propagandalist abali mu national platform ababekwese nti bankyukakyuka tebasobola kuzanyira ka video kano ba propagandalist aba ANR abali mu national platform tebasobola kuzanyira ka video kano abakome tebasobola kuzanyira katambi ako wawula njala kugamba gwena gyoli nti tumanyi bwe tudiringa n'ababbi era esaawa y'okudiringa n'ababbi mu kalo kano ke tugenda mu katuyita ka protest vote
ekigambo protest kitegeeza kwekalakaasa mu ngeri yonna gwe gyoboyagadde okwekalakaasamu. So bwe tuba nga tu preaching a protest, so any possibility oba any tactical way of protesting tusobola ogikozesa. Nabagambye ekintu kimu, gwe gula ekibiriti okole ki osirike. Lwaki ogula ekibiriti? UCDL mu Uganda yigaba amasanyalaze mu Uganda gavaako. Okufuna ekitangaala okozesa ki? Okozesa kabiriti okkuba essigiri. Gwe gula ekibiriti okole ki osirike. Ntiye gomanye enfumi tatomulinda kugalula nga bwe tubadde mu kalowoozo ka leero ntiye nti essaawa zino ntiye bo bakozesa ebintu byaffe ffe tetukozesa bintu byaffe nti kuwa gugenda ofune t-shirt ya NRM musirika nakugambye tuwa omwezi gumu n'ekitundu nja kuba ekyo tugenda okukozesa t-shirt ompulya bulungi nnyo kati gwe comrade nze ezo strictly strategy bbiri ze naleese sinasukakaawo nalese strategy ezibiri sinasukaka nakugambye ekibiriti amasanyalaze mu Uganda gavaako weetaaga ekibiriti ofuna ekitangaala okukuma essigiri na buli kimu gwe gula ekibiriti kyo osirike funa t-shirt ya NRM ogitereke osirike ebisigadde wetuka protestive vote ekyokukola tujja kuba tokibabuulira. So ngenda bagamba nze nalese enkola bbiri eruwa amasanyalaze mu Uganda gavaako weetaaga ekitangaala ekigaba ekitangaala wakiyita kibiriti gula ekibiriti osirike. Nembagamba wetutuuse kwata t-shirt ya NRM giteeke wogiteko osirike. Eri abangambye lwaki totulambulula ebintu byo maama emyaka gye mulimu sijja akulambulula olwa n'omusajja abakwana takulambulira nti akulimba akulagako ekikyolaba naffe abakazi mamu tulimba olumu ntulimbako kyetulabawo ne tukkiriza kati nanjala kugamba byenkugambye gwekola kyenkola ki kyenkugambye nabagambye nina tactics ziri bbiri gula ekibiriti osirike ne t-shirt ya NRM ezisigadde zonna sizina akaidia. So siraba jjantuyirako sira muntu yena jjantuyanirako ng'awoza mbusimanyi nagambye gula ekibiriti funa t-shirt ya NRM gitereke bisigadde zijja babulira enkola ezisigadde am not responsible naye nga president yagambye tugenda mu protestive vote kalonde bakabbe ekyoddako mu kimanyi bulungi nnyo ompulya bulungi nnyo ze nkola bbiri zokka ze nayogedde ezange ng'aze ekigambo kiyita protest vote kansooke kunyumira mu katono nze mu ntandikwa abadde bangoberera nagamba abantu tusobola mutagenda mu kalulu ne tutandikira ku bikolobero Museveni byakola ne bifuuka spark abadde bangoberera nabagamba nti mu ntandikwa nga n'akawuta kandanyiikira nnyo nabagamba nti tusobola n'okuggyako Museveni before election olw'ebikolobero byakola kubanga atuwa nnyo spark nga tusobola kati ate bw'ogamba nti abantu bekalakasa essaawa zino okulonda tekujja kubeerawo amagye gajja taking over kitegeeza president atutte mu buki buyinza ne mugamba okay no problem ne baleeta protestive vote nkivuga mpaka olwaleero kati ate aba promoting a protestive vote ate bali against ne protest mufuulingani nze system yange yali before nga tetwagala tutuuke mu kalulu nenkibuulira abantu kati ffe ekyo tujja kugendayo kubanga twetaaga kalulu egye tuba tukolera protest netuvuga protest mpaka olwaleero ekigambo protest kyetulimu waliwo protest esinga ku gye twogerako ate lwaki abaleeta methods za protest ate muzikuba ate muwoza simayi peaceful waliwo ekigambo kye bayita protest nga kiri peaceful tekiriyo ene protest etuuka nebeera violent kisinzira ku busungu kiboolina kisinzira ku ani gw'ozannya naye era ani gwokola ki ani gw'ozannya naye ebyobufuzi ompulya bulungi nnyo nze budde wano nabagamba tutandikirewo okwekalakaasa tukole ekiddako bagamba tebijja kukola tulinde akalulu ne baleeta protestive vote ne basooka nebangambuyalwanyisa protestive bagamba no katugivuge protestive vote mpaka olwaleero naye ngaekigambo protest tebasobola kukola kikinyonnyola kati tutuuse mu lyo protest naye ngaba bantu mumugule ekibiti musirike mufune t-shirt za NRM musirike ate olinaga nti ffe twetaaga ate peaceful protest gw'omanye ekiri mu national resistance movement ku kyekibiti nekya t-shirt omanye ekiriyo kati bane mwetegereze nnyo abantu bamugoberera ebintu boogera ekituufu kiri nti president yakugambye bw'ati mpuliriza bulungi nnyo naye nga mugamba tulina okulonda buli kalulu mubeerewo
kwatako takbiruzi olechi takbiruzi vuge yakusindikidde message era ffe gwe mulimu gwaffe nammwe gwe mulimu gwammwe n'abali ku ground gwe mulimu gwabwe mpulya bulungi nnyo so buli omuleeta method esobola okukola ekintu ekyo. We are charging people. President Chakola bakiyita charging people charging abantu kati ate bwe banga bacharging essimu oba charging emmotoka ate gunoga nti temugicharginga mugireke emmotoka weewe tujagala bw'oba charging essimu oba charging emmotoka oba charging ekintu kyonna kitegeeza nti bw'okicharginga kifuna amaanyi kati bali mu kucharginga emmotoka oba charginga essimu gati simu tugicharginga girekaawo fwe tujagala mu mirembe gyayo no tekijja kukola. That is total nonsense. President Chakola buli message asindika counterward is to charge Ugandans abacharginga nabagamba musobola kikola kunakulo kulonda mukole ABCD kala togana lemo zinge emikono tetujja kulonda ensonga eyo. We know how to deal with fraudsters, election violence na buli kimu tumanyi ko tudiringa naye so njagala bagaba naye buli gyoli yenna gule ekibiriiti osirike buli gyoli yonna gofuna t-shirt ya NRM gitereka gisirikire gwesirika ebisigadde buli omwaka zisikyayagala nze message yenganza omuntu kemeko alirint funa ekibiriiti kuba masanyaze gavavaako nnyo weetaaga ekibiriiti okitegeera bulungi nnyo ekigaba kiyita protest vote kijja tambula mpaka kuwulira bubi. So omubbi gwe tugenda okudiringa naye kubanga amazima gali nti bano bakkiriza dda twabakubya akalulu naye baagala kunoonya bakabba batya kati mu kubba tudiringa tutya n'omubbi nga bwe twatera okugamba tukuma tutya ebbugumu mu ggi ly'embaata ye sisitimu eriwo kati tugenda kudiringa tutya n'ababbi b'akalulu ye sisitimu eriwo atakulekera nawe tomulekera ennyanja ekuttoomera tugenda kukwatagana tutya n'ababbi b'akalulu ye system eriwo olwaleero mu kalowoozo ka leero era kawedde. Video etandise. Video tugitandikidde wa kasooke neka security alert. Katandika naka security alert. Mr. President wonna wooli ba comrade abamawulire n'aba security etambula kwa president eno security alert egenda gye muli. Oluvanyuma lw'okufuna Museveni kyatalowoozangako mu bulamu bwe batidde batya. Museveni takirowoozangako nti eriyo Omuganda oba Munnayuganda yenna aligenda n'akuba kampeyini mu mambuka ga Uganda n'afuna abantu. Takirowoozangako. Museveni takirowoozangako nti eriyo Omuganda alikuba kampeyini mu Buganda abantu ne baliyimirira okuva waavudde mpaka wagenda okuba laale. Takirowoozangako. Museveni takirowoozangako nti mu Kato Corridor gye balina stronghold eyaabwe nga badde beewera. Takirowoozangako nti waliwo Omuganda asobola okukuba yo laale ne zaanaamiriza ebyalo. Ladies and gentlemen, ekyabadde mu mambuka kyaggyeko Museveni waye zaabadde zisigaddeko. Ekiri mu Buganda kyaggiddeko ddala netiwaka ya Museveni ali ku zero. Bwe kituuse Sembabule maama nnyabo bwe kituuse Sembabule ne meeting ziri mu kutuula essaawa zino kitokota sekisabiki kuteesa talina kyasobola kwogera. Sodo Kaguta talina kyasobola kwogera. Bwe tudda ku lugojamye nothing to do, I have to go. Nothing to do, I have to go. General Shande tasobola na kuyimiriza dda akanyonyi akayita mu lujjana nakagamba fa kasoli atasobola kubanga kibayitiriddeko nkiddamu kuteesa tasobola kuddamu kwogera kigambo kyonna. Ruwashande nothing to go, I have to do nothing to go. Ninogenda newankubadde tebasobola ku. Sodo Kaguta is nowhere to be seen. Kati kye balina kiri ekintu kimu bagambe bagatudde ku drawing board kirabika kasajja kalogo. No, si kalogo. Amaanyi ameemanyi gapala ebitembuga kiki bagenda okuzzaako. Olw'okuba nti bapulaninga okubba akalulu figures teziba favoringa. One, internationally, locally,
bamanyi Bobi Wine ara 80%. Kati bo bano stronghold zaabwe zebadde basubiramu okubeesingako okwewa percentage. Bagambye tetugenda kukkiriza musajja gendayo bw'atyo. Tugenda kukola ki? Wulira bulungi nnyo. Bagambye tetugenda kukkiriza musajja gendayo bw'atyo. Kubanga agenda tulabisa. Tetusobola kubira ku TV tugende Museveni yawangudde nga omusajja atukubye ne gituba tusubira ndwalo stronghold. Kiki ekidda kuwuliriza bulungi nnyo. Wulira. Bagambye n'okutandika n'olunaku lw'enkya. A message ya security njara genda eri president eri security team ya president ne bakomredi bonna bana bawulira wano. Mu meeting batuuza bagambye nti bagenda kukiza Kyagulanyi kuyingira mu bitundu byabwe eby'amaserengeta nenga ajja kuyingirayo. Wano. Balagidde security agencies omuli police ne military. Mbo batandika okukozesa ku mukono gw'ekyuma. Mukono gw'ekyuma gwegulwa. Babalagidde tear gas bamukozese. Bwe kiba kitegeeza ku blocking alalizo butabeerayo kibeereyo. Bwe kiba kitagisa kwata bakwate. N'okutandika olunaku lw'enkya kuba kibalebye Semba buli kiyinza okubagwako gye balaga enkya ne kirekanga ennyisi yonna kijanaamiriza. Mr. President, whenever you are, njera kutegeeza nti enkya security team y'egi briefing bakomredi ba briefing powa police bino byeteeka babigambye kweseeko era mulabye ndowooza in action lwaleero Amukiibi agezezzaako nnyo okuleeta embeera yeeruwa one katudde ekyengera olunaku lwajjo. Their main target bagiyita provocation okukyokooza. Their main target or their main aim is to provoke. Era n'olunaku lw'enkya bagenda kukola kye tuyita provocation ekisobola okuviiramu okuleeta bo kye baagala. Nkiddamu comrade yena foot soldier, comrade yena ali ku security ya president, ngenda kusaba mukwate kamera muziteeke wezirina okubeera wewa. Bwe mwali mutandika campaign tunabagamba twetaaga tiimu ey'amawulire esooka maaso eya wakati n'esemba y'emabega. Gye tulaga weetaaga obujulizi obulaga ensi yonna bwe bulwa. Kamera team esemba emabega ebeeka picturing ebikolobero byonna polisi yegenda okukola. Kamera team eri wakati ebeeka picturing ebikolobero byonna ebiyinza okukolebwa mu makkati wano. Kati kamera team ekulembera president gyalaga ebeeka picturing ebikolobero byonna eba bigenda mu maaso bitegekedde okukola mu maaso. Kati ekituufu kiri wano. Bagenda kugezaako nnyo kubafunako olutalo nga bwe kyagaanye ekyengera. Okusindika abasajja abadde 8 aba military ekyengera. Badde baagala nti olw'okuba kyengera stronghold ya Nuupu nti abasirikale abakuba abantu emiggo abantu batandika okwekyanga bakwate ku omusirikale omu lwakiri bamunyige ne bamutuusako ebiwundu. Campaign baziggalewo bwe ziba tebaziggaddewo nga president bamukwata bukwasi bukolokolo mutwala kulaale gyaba agitegese nga tebagenda mukkiriza kuddamu kutambula mission bwe yalibadde. Wabula ekyasinza obamala enviri ku mutwe n'akakodyo kaabwe aka military teri wadde munnayuganda ekyengera eyakotte ku musirikale. Abasirikale bakubye abantu baabwe embooko ne bazibakuba ne bakoowa abantu ne batambula ne bagenda. So kati eyo tactic yabaje bagenda otandika mu masere. Mr. President nkwegayiridde nyenkya briefing aba comrade bonna abavuga boda ba comrade aba security team yo bonna tekuba muntu yenna awa essanyu police oba amagye nga bakinyeeko olutalo kubanga bano kyebaagala bagala bakose tear gas naye mubabuuziza bwe mukosa tear gas ng'omusajja talina kintu kyonna kyakoze ekyo mba mugenda kinnyonnyola mutya ne bagamba we must find a way to get what we want and we must provoke them. So olunaku lw'enkya lwanjawulo mukko. So ngenda bategeeza mwenna security team ya president Mr. President nabagenda okugenderako mutegeere bulungi bano baagala ekintu kimu baagala kufuna kyekwaso oba byekwaso kulabanga bakola omuzannyo gwabwe. Mubamu omuzannyo bakabulaza mu recording buli incidents ne bakuba olwi ne bakuba tiyagasa bakuba masasi mubaleke. Record each and everything. Don't allow police officers to provoke you.
because that's the only way, and that's the only solution they have remained with, is to provoke and to spark so that they can stop Kyagulanyi Ssentamu's campaign trail across the country. Kubanga bakimanyi nti mugende enkya ne exposinga kabaka baweddemu. Yabadde security ya aleti y'olwaliro katandika akatambi akatulese. Tutandikire wa katusoke eno bulungi nnyo. Kasoke mbawe obujulizi mubadde mbagambaga mu video ezenjankole ebbanga lyonna. Electoral Commission obujulizi buno njala boba wa mbadde mba mu video zonna ebbanga lyonna. Abadde bangobera bukyanga tandika campaign zino nabagamba nti Museveni yaddidde balitadi generals ne bakano ku madala gonna n'abasindika mu Uganda yonna okudi campaigninga no promoting Museveni no kutiisa banna Uganda across the country. Abadde ku video zonna nga njogera ebintu ebyo njagala wandiike wano information wagifulumya. Naye nga njagala video era mbadde noonyanga evidence okulaga abantu bano ku kyenali njogedde. Njagala yali ku video ze ngambagamba nti Museveni asindise balitadi generals ne ba active generals era n'abongerako omusala gwa milioni 2 buli mwaka kuva ku series bali bafuna ku salary waabwe nga za kola omulimu ogwo. Njagala omuntu yenna yaliko ku video ezo angambe nti wabyogera bajeno abali ku madala aga waggulu n'aga wansi n'abali talinga Museveni yaddamu n'aba pointinga bamunonyeze badi campaigning Kyagulanyi batiise abantu nti batalonda Museveni otawulugenda kuddamu okutta abantu kigenda kuddamu. Abali ku video ezo nazikola video 3 naye nga ninda bujulizi bwobonajjira but unfortunately obujulizi mbufunye. Chairman Auto Commission, Uganda Police, UPDF bukyanga mwepanka nga mubuzaabuza abantu kuluno nabo obujulizi kambute tugende maaso obujulizi bubwo. So, Electoral Commission, UPDF, Uganda Police, Nyande Soferi have exposed you because a few months back, publicly, I announced that you instructed some retired generals and active generals to go around the country, decampaign Robert Kyagulanyi Ssentamu,
intimidating people that they shouldn't vote Robert Kyagulanyi Ssentamu. But all along I've been looking for the evidence or tangible evidence. Which evidence? I've got it today and I've exposed you. So your generals are moving around the country, blackmailing, intimidating people, threatening people that if they don't vote you, there is a civil war looming. But let me ask you one thing, Museveni, wherever you are, and some generals in your PDF. The reason as to why we have a constitution, it's because we follow the law. Previously, we had the constitution of 1962, which was alleged. Museveni himself, he introduced his own constitution of 1995, which constitutions allows him and his groups of fools to do all the nasty things against the will of Ugandans. If the constitution says that after 5 years, any leader is supposed to come back and ask Ugandans for votes so that they can lead them. For you now, you are using force to be elected, to intimidate Ugandans. So what is the use of elections? What is the use of the constitution? If you can send your top generals and some retired army officers to move around the country intimidating indigenous Ugandans, that if they don't vote you, something wrong is going to happen in Uganda. Mister, you are in evening age. Anytime you might not wake up. Where are you going to leave that nation? Olimbudde bwa kawongezi. Bobo osobola kusindika bajjeno batiisa abantu. Njala kubuuza bana Uganda, mu opposition bonna abaddewo okuva lwe batandika okulonda ano mu Uganda nga Museveni yafuga. Ani gwe bataddeko pressure nga Kyagulanyi. Nje kuddira mu video. All right. Oyo sigenda mulwako muvudde kuwabula. Uganda ine ebyobugagga bingi nnyo. Abantu b'ekajjansi bweya oba kajjansi yonna mulokole kyalina kyaki eri ekajjansi eyo munda munziriremu wano. Ye brother Loni waliwo mulokole alina kyaki munda eyo. Abantu b'ekajjansi mulokole ki alina kyaki yama bamwita ye brother Loni waliwo alina kyaki munda eyo ekajjansi. Njagala kutwanguwe mmwe abalokole muli bangi muno mumanyi mu mutwe alina kyaki ekajjansi omunene owa NR mumanyi brother Loni ani. Mwanguwe wano tulina obudde butono nnyo lero bampadde gulu bampadde comment section. Ani alina kyaki ekajjansi eyo munda. Kale munalo kitegera wabula njagala tegeza bana Uganda ekajjansi wandibanga waliyo ensulo z'amafuta. Ekajjansi wandibanga waliyo ensulo z'amafuta. Yes, bamuyita brother Loni Makaba. Yes, mwenna abantu bana Uganda mbategeeza ekajjansi waliyo ensulo z'amafuta era waliyo activities zigenda mass mu bintu by'amafuta munoonyerezeeko abantu baayo. Waliyo ensulo z'amafuta ekajjansi eyo ekyo nakyo mutunyonyerezeeko awo tuvuddewo. Awo nakulajjo bwe nabadde njogera ku
musajja gwe bayita Odongoto bwe yatwala sente z'omusajja n'atamusasula bana abasajja ku sente za kati Odongoto eno hoteli gye bayita Signature Hotel bangambye elijinja kati Odongoto baba yafuna sente okuva wa Museveni omusubidde agenda kwogera bigambo Kyagulanyi ng'ali mu business ye yeno eyo hotel y'Odongoto bagiyita Signature Hotel ogiraba kati omusubira kwogera ki nga yatunda abalugwala oyo Odongoto e hoteli ye Odongoto musubira kwogerera Kyagulanyi nga ya protecting against e hoteli bagiyita Signature gira bagambye jo mwe yabbirako omusajja sente n'atamusasula sente hiyo bagiyita Signature Apartments hiyo e hoteli y'Odongoto oyo akoma against Museveni ze yamuwa okulya mbalugwalo olukwe kyovana nabagabwe mutu yenna ajja ku podium okulumba Kyagulanyi aba mukozi wa state hiyo Signature Hotel mugira bulungi nnyo yoyo Odongoto mukitegera bulungi nnyo nkyaba wa footage bwete bwefaanana kati ono gwomusuubira nti tagenda kulwanya ku Kyagulanyi amufiireko e hoteli y'Odongoto ye hoteli ye zo mukitegedde bulungi nnyo kati be abantu abalwala ne Kyagulanyi ku media nga Museveni abasindise okukola ebintu by'ekisiru nga balowooza ensi tejja bategeera ensi ejja bategeera mu nkola yaabwe buli kimu nga bwe kiri abo tuvaawo onakulajjo mu kusomba enali mu ng'esomba abantu baayo bafunye akabenje video mwazirabye za Dynasty Solar zizannya wano era kanjijjemu wano adde ngenda gibalaga naye nno sigenda gibalaga kati onakula olwaleero presidenti ng'ali mu bitundu by'Essebabule ate mukulu Joel Ssenyonyi abadde mu parliament ng'ali mu exposinga anaza bonanza eyafumye mu parliament wabula nga ngero bazanyira videos ina bazanyira Luganda ne Luzungu kyenjagala musooke mutegeere mu Uganda omuntu bw'abanga azizza omusango yeekaza nnyo okusinga nga tabuzizza atya Joel Ssenyonyi bwe yavaayo oba bwe twava eno okusooka ne exposinga mugundi mpuuga nti yafuna ssente mu kusooka era baasooka byewakana ne Kuliso Obole najja n'ayogera ne olwaliro Kuliso Obole kasita omulaba oye date linen cleaner wanita amongi in fact okusinzira ku label rumors zempulira nti ayinza okuba yavuga n'emmotoka yanita amongi yanyu magogo wataliyo nagezamu n'avugamu kyovula badde nga baga nti awangu dali opposite omusajja yavudde n'akwata nita mabere gano aganyongera bwati ng'ali happy nnyo kati magogo ndoza bwataba Kuliso Obole ayika yavuga mmotoka y'amagogo enkadde Kuliso Obole kati olwaleero mukulu Ssenyonyi wazze okuexposinga bonanza endala y'emiliyoni 4 Kuliso Obole avuddeyo n'ayogera ebigambo bingi kasita olaba Kuliso Obole ng'avuddeyo manya it was a done deal sente zafulumye Mr. Kuliso Obole you know Luganda you know English so I'm here to inform you you came publicly to defend the NRM and Mpuuga about the 400 millions which they shared among the 4 MPs, including Mathias Mpuuga Nsamba. If you know that whatever Right Honorable Joel Ssenyonyi, whatever he said or he aired out is not true, you have lawyers, the court is there, go to police and open a case against Joel Ssenyonyi. Gwe, Kuliso Obole, tukimanyi bulungi nnyo nti gwe alongoose ebintu byanita amongi byonna dateline yenna to the extent kati magogo watali kira kagovuga mu kamotoka kanita amongi awo n'okaweta amakona nodde no gakyusa kwatwakolako mu ka video NTV ke yafulumya ng'onyonyogera nita amabeere omukwata mu kiwo nenga omukazi omufumbo atandika ate omusajja okuva eri n'amukwata mu mawobeera aganyiganyiga mbu asanyuse nnyo era mbu aka video kanyiziza nita amongi bamu exposinze in fact nobade sala kibagamba naye emuku anita amongi byamunyizo goba NTV kujjayo ka verikali kajjayo ka video ka Kuliso Obole nga amunyiga mabere gana aganyongera bwati mbali happy bo wangu dano opposite anita amongi nanyokera inabagamba mufulye mutya footage oyo. Why do you really expose me? How can you release such video?
when this gentleman is just happy about what happened. Now, do you hate me? What did I do to NTV? How can you do such videos? What does the public think about that video? By the way, I'm not happy about that. NTV. Chamonyezi nagambe NTV. Tedda mu parliament. Akavideo yako je kali. Eyakafunye kunanga tunakadelitinga kalete. Okante ngenda kasura akataddeko kuno. Kekanyiziza nita amongi n'ebirala. Akasajja era video kuvadde akasajja ako kabadde na walo baira mu nyumba era wefuka speaker akasajja nikafuukikirira mu nyumba nga kalaga nti kali mu konto. Jovola magogo tachalabika nnyo wantu makugali eyo bayafuna mu akasajja. Obane yakola kyali eyo kati yo n'ogubole. Abeka ya taking over kati. Onakulu lwalero mukulu Joel Ssenyonyi abyogedde kansoke na Kaluganda. Commissioners ba parliament abana bazemu okwewa akasiimo ke bayita service award nakambi iranga buli omu weeks eziwedde kwaba abana yafunye miliyoni 4 uno mulundi gwa covid abakola ekintu kino akomishona abana liko Honorable Solomon Silwanyi, Honorable Esther Afoyechan, Honorable Prosia Kampulira, ne Honorable Matthias Nkuga. Sente zino zabaweebwa mbu zibayambe okuyita mu kalulu ketugenda mu campaigns n'ebirala. Era sente zino zaayisibwa mu saako eya parliament. Gezaako okulaba nti tewaliwo ka paper trail. Ya parliament. Ako Kaluganda kano ke koluzungu. I have been reliably informed that some weeks back the 4 commissioners of parliament received the second service award of 400 million shillings each. The 4 commissioners, as we know them, the Honorable Solomon Silwanyi, the Honorable Esther Afoyechan, the Honorable Prosi Akampulira Mbabazi, and the Honorable Matthias Nkuga. This money was apparently intended to see them through the campaigns. And to avoid the paper trail, this money was received through the parliamentary circle. These people, through their agents, have been recently, and specifically last week, been spreading propaganda that I also received a service award. Some of you probably saw those things. Now, this is completely false. And it is meant to be a cover-up for this second service award that the commissioners gave themselves. Look, even if they sent any such money to my account, I will direct my bank with immediacy to return that money to the sender. Why? Because such under the table money is illegal, it is irregular. This is a point that I've made several. As we have said time and again, if any of these commissioners want to be awarded, and I've had some of them say former leaders have been awarded, former vice presidents, prime ministers and so on, let them bring an amendment to the law. We have a law called Emoluments and Benefits of the President, Vice President and Prime Minister. When those people leave office, there are benefits which they get. So if any of these commissioners want to also receive some kind of benefit, why don't they bring an amendment to that law so that we debate it publicly? All right. Mukitegedde ekya service award kankijewo nacho tugende ku nsonga endala. Ensonga endala mweche mukola ku social media temukimanyi information etambula. Dr. Webi Animolo Abedi Bwanika abadde yagenza okuziika bamututenga nabo gisimu fungize bamulangidde obubbi obufere bamulangidde bisiyaga mu mbeera bwete bweri. Mwebagamba takulekera tamulekera nawe n'ennyanja ekuttomera. So Dr. Webisolo Abedi Bwanika amututte talinnya. Then bwe tuva mu tagi ngire omukyala Anatalia Namboze ono Abedi Bwanika bamututte talinnya. Abedi Bwanika
bwali goli mubi obusoti bw'obolimu Abedi bwali goli mubi oli mufunyo Abedi oli toya pusi toya kaddako Abedi bwali oli toya pusi toya kaddako Abedi bwali mubinyo Abedi bwali mubinyo Abedi bwali Abedi oli mubi Abedi oli mubi Abedi oli mubi Abedi oli mubi Abedi oli munafisi Abedi wewe sobulevu dole kaddako Abedi bwali ekyo tubagamba nti mumukira abantu bano mbamaze amaanyi kati Mr. President abakulembeze ba National Platform na Uganda mwenna mujjukirako nti bwe twali mu preliminaries za National Platform sakone nominations mujjukira nti RCC we Masaka ngo bayita Hamedi Wasiki oluvannyuma lw'okukola emivuyo ne tumulabisa bamulikoolingire mumutwala muzembaale naye abainamwe nga bakulembeddwamu Kabanda beecyangira ku Museveni bagenda ku Okero House ne beecyanga ne bagamba nti ono omwami yasobola okuddaabiriza Masaka n'okugitereeza olw'okuba nti omanyi Kyagulanyi yagenda kuba olukuŋŋaana nga 29 lwali terubusa nga Wasiki bamukutte Wasiki bamuzizza e Masaka gyali mu kukukutira so njala tegeeza mwenna bakulembeze ba Masaka ba Uganda mwenna nti omutemu ono yali mu regimu y'Obote nga wa youth wing era batta abantu bangi nnyo